Yes, Emrad Media, I'm back again here. Thank you for watching, thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Ekwasaganya SB Construction. Yes, mugamba chemu jebale kuba sibone banyabo, mwebale kutufollowinga. Yes, kansoke mpiseo ensonge nonga bulijjo. Ngekwatagana ku bantu ababakwasaganyiza projects zammwe mwe abatali Uganda. Nabogerako oba najogerako nnyo gamba relative, that is mamawo, tatawo, mugandawo, mukwanogo, yingini ya family, simanya yingini ya wa family, abo we batyo. Nti abantu abo bakola ky'amaanyi nnyo balina impact y'amaanyi nnyo ku kukulaakulanako na kibagamba ekyo. Oba mu kuzimba ennyumba yo, oba okudireyinga ennyumba yo kugwa, oba okutandika ennyumba yo, oba project yo yonna. Abantu abo bakola ky'amaanyi nnyo. Era wano ffe tufunye challengers in company. Abantu be mutusindikira, abantu be mutuwa. Tutegeraganye naawe gwe client, oba gwe nga gwe osiimye. Naye nga bali abantu twasooka bategeezaako kikyo oyagala. Oba kugula ploti, oba kutandika kuzimba. Abantu abo naavaayo naakulumirirwa naateekawo concern okulaga nti decision gye wakoze oba okukola ekyo ky'ogenda okukola kiriwo kino, which is still fine, but balumirirwa with ebigendererwa ebyabwe. Batya nti abadde ayagala ssente zino ziyite mu ye, abadde ayagala buli kimu kiyite mu ye, nga ye master planner waakyo. Yabaleta yingini yowuwe, yabaleta wamazi, yabaleta wamasanyalaze, because abamanyi wagenda ina wagenda okuliira. So omuntu oyo atufukidde ekizibu, omuntu oyo afukidde ekizibu nayo kusaidiyo gwe kyobatomanyi. Goyenzo kuloza nti akulumirirwa, kumbe ali mukwerumirirwa. Atya nti ye olufuna project ya abamanyi omulimu okoze ki, guza abamanyi akasente kayingiddewo. Kati we kageza nekatukira mikono gy'abalanga company. Kwanna babuli ya company system ya company tukolera ku budde, tukola ku paperwork, ebintu bibera bya mpapula, kusayininga, bajulizi, bifananyi, video. Ate baba abantu bye bakubuzaabulizaamu ab'enganda nti ate omanyi nti ate oli ate ebyo. Kati ffe baffe tebibeerayo. Kati abalaba akasente kagenda muyitamu. So tagenda kuwa positive mind about idea gy'omuletedde oba yingini yaffe oba kampani gy'omuletedde. Okay, ajja gamba abo baseera abo babbi abo bayaye, because alaba akalimo kagenda muyitamu kamuyiseemu, tagenda kubanga alya buli kimu kigenda kuba kiyitawa kigenda kuba kiyitamu kampani. Okay, kuba be bantu abo we tugula ebintu agamba mugambe weziti, tomugamba weziti, lisita yagala tujozeemu. Okay, lisiti agala sente zisokerewa soka zozemu agwa kuweko tokafe ebera company ye kolera ku budde, kolera ku ndagane, kolera ku paperwork. So kati abantu abo babalemeseza nnyo projects zammwe, gwe nolowooza nti akulumirirwa, kumbe takulumirirwa. Eba atakisoboka emuka y'omusonyi oguleta emitwalo asatu, nze ngenda kufunira yabiri, ngenda kufunira yabiri mu etaano. What will happen? Nowulira ayogedde ekyalayisi, gwe n'ogeana ekyalayisi. Okay. Fe Yesu yinzo kulaba ngo ngamba nti basira nenga tugenda kuwa ekiri quality mu budde bwacho, nego yagambe nti atuja soka tukube broker, nze nsoro kuba broker muganda wa njamu kubira broker nechi twale emyaka ebiri. So nolwe nsonga eyo abenganda zammwe muyogere nabo, genda okujje ogenda okujje waffe ngo maze okubanga otegeera nowe nganda uonga omanyigo omuntu gokwatagana ne muntu mwesigwa muntu akwagaliza. Kasoke msoka video yako, ka video yako kali mukulaga emotoka y'omusenyu sino truck. Abasajja mulaba kye bali mujikola bali mukusana ko omusenyu nge bateka ku kamotoka akatono. Waliwo akakodyo k'omusenyu akagenda maaso, emotoka eno gye mulaba bati k'omusenyu ng'ejjudde nga nnamba bulungi nga bwe mugiraba, naye kati bwe batuuka mu kkubo basena bajjako ettundubaali ne basena wakati omusenyu, era nga bwe mugulaba bagusena wakati waggulu ku loole ne baguyiwa kamotoka akatono nga bwe mukalaba wano bwe kali. Kati basena wakati wennyini nnyini, kati eno ku mabbali ne bazzaako ettundubaali, kati gw'obeera eno n'olaba emotoka olowooza ejjudde, kumbe wakati
tewali wo musenyu basenye woddaka motoka nga kalamba obe motoka bigi nga bwe mulaba kye bakola awo yeyo tipa eri wano ku busaabala road mula bandoze kigenda maso mugwanga ate bagukola batya bali mukudira basima makati mu makati omanyi makati gwa go musenyu goleke sino twakajudde ne basima makati ene mabali kiraga nti gukyajudde nenga makati bakola ki bali musima mu baduze akayaka motoka so kitegeeza ati ndigogera tukaba kuyira omusenyu olabe ngo omusenyu ajja kugambe omusenyu sino twakayino etuse ku site era baguyiwe era mosebisi ngo omusenyu bagiwana kawungezi ya mangu kitegeera tugenda baguleta kawungezi sawa emu sawa ngo budde buzivye sajira tigwe tosora kugula banti omusenyu obate tegwaweze obagwaweze so echi kitegeeza ati nabagamba ati nze nyinzo kubagamba ati sino twakagenda kugikuletera ku site ukakadde kamu kitundu oya gambe zenda jikola kukakadde kamu ola kubagwa uli dakakadde kamu kitundu banya akakadde difference ye mitwala ata no gambe onateeka ye mufere oba ya asera kumbe oli yakubyo ku mutwe so mwe walenga nyo tetuganye toina tetuina kula bintu bya bei nyo so kitegeeza ati nti oyina okwegenderezanga nyo prices zino okay omuntu ekindu uli akibatunda emitwala ana goina akigamba akikwetedde ku mitwala abiri webuuza kiwaki ye amagoba agakola ye afunira mu luddawa okitegeera so ebintu webityo ye afunira mu luddawa oli doli akitunda emitwalo asatu mu etano ona ategwa uli akikwetedde emitwalo 15 oyina yete mukayama nje nagamba za nze njifunira ku mitwala abiri mu etano chokanga nze njikusanya ku mitwala abiri mu nano ba mitwala asatu okitegeera so soka wetegereza quality ne quantity matters mu nsonga eyo quality and quantity so ebintu byetu byogera nenga mulowooza just tubyogera bwogezi nenga ebintu bibajja ebiri bikolebwa ate ffe tubirabako so ensonga eyo mujetegereze nnyo omuntu nga tanakugamba nti nze nkuletera ku bbeeyi bweti weebuuze lwaki oli yanguziza ku mitwalo oli agamba asatu ate gwe ngogamba abiri mu etano difference eyo kasobola nga difference nnene weebuuze lwaki ye mufere oba si ye mufere kitegeera so era ekyo kinzizaayo wali waggulu ndijalemba baliraana ebintu oba mmwe bakira nti abamujja mu inbox ne tubabalira n'obala n'omukolera buli kimu leba n'omugamba leba naye nalabanga omusedde nnyo naye nga okoze ekintu ekiri ku standard kati oli najja n'akubalira ne kiggwa naye wakuba owulidde leba nze nagambye miliyoni bbiri yagambye miliyoni emu ha n'ogamba kati ate wesigenda nono nolabira nti oli eyo miliyoni emu endala gwe gyolaba nti osevinze agenda kukukubira omwo alina engeri gy'agenda obalansinga ebintu bye okakana abe ng'akuwadde ebintu ebitali ku quality ate ng'akudde n'okubba kuba abagenda kukozesa ebintu ebya layisi atekemu ebintu bya layisi ate nga ne sente azitutte kitegeera so kati ekintu ekyo mukyegendereze nnyo era nze mbagamba omuntu wegamba nti sikukaayanya nti ate bambi no so era ffe tukugamba kimu nti ffe wetubala kye tubaze wetulaba nga tetuyita era tugamba mukulu ogwo mulimu guganye oba gezaako n'omuntu omulala tetukuwa choice kitegeera sikuba nti tuseera no naye okwagala okuteekawo quality quality matters mbagala nnyo musigale nga mwekumiddeko gwe nayina emirimu egikwatagana n'okuzimba kusiga langi kuzimba nyumba house plan kufunira plan y'ennyumba yo n'ebirala byonna ebigwa mu kwali okuzimba amasannyalaze awo wonna SB construction gwe manya this is a company if it comes to construction or construction work we always available so tweyune kuba tulina abakugu kuba nabagamba nzalabikira mu kamera naye nga tiimu yonna weeri ekwasaganya mu buli department okay so check on that number tubenga tusobola okwatagana see you next time